tuka ku bantu abalala tukola emirimu minyo tukowa twagala ne twewummuzaamu nze ekintu ekimu kubisinga okumpumuza kuwuliriza buyimba bwemba nakoya ate nkowa naye bwemba nawuliriza obuyimba nga mu ddembe lyange obuyimba bwa kamiliyoni ono bumpomera obitagambi na buli buli obwedda bujjamira bwani bumpomera okufa obufi n'owulira kwegamba n'owulira nga emirembe gikomyewo n'otoolokoka ne nkomawo okukola emirimu gya Kabaka nga ndi bujja nateekawo ministry ey'abavubuka emizannyo n'okwewummuza abantu okwewummuza balowooza tugamba byagenda ku beach oba kale byagenda mu kituufu naye okwewummuza mu luzungu it's an industry. Recreation is an industry. Sibi ya genda bugenzi kubiji. Singa muju kire miyake hivi tuwa itamu. Bumba mwaga lukufuna ichifananyi. Okubaga amanti no okutaku ze chitone mulimo. Kubanga banubali kumulimo gwenyini. Ero kumanya anti no okwe umuzamu. Oba mulungereza recreation. Sibi ya kugenda bugenzi kubiji. Muju kireche tuwa itamu miyake hivi inga tuli kumugalo. Abantu bameka ababulwa emmere olw'okuba tuli ku muggalo naye ng'ate emmere baagijjanga mu bintu byakwewummuza ezo biici ziriisa abantu bameka mbadde njogera kuba kwabo abalya ku bayimbi bano bameka abantu ababulwa bye balya n'olwekyo fe mukola emirimu mu gavumenti ya Kabaka twagala bannabitone bategeere nti bali ku mulimu ofannako n'omuntu ennaku zino tulina kaweefube wamwanyi terimba tukubiriza abantu mu byalo eyo nawo balime emmwanyi bawone obwavu